nebaza omukulu Lutaaya nenebaza omukyala Mumbejja nja kuyisa mu bufunze naye nabasuubiza nti bwe nabadde nsimbula ewaka nakaabye kati ngenda bawa kasitole lwaki nakaabye njagala munkubire ku ngalo kubanga leero lwentegedde nti nange ndi mwana gwe baazaala musooke munkubire engalo mbanyonyole lwaki ekyamazima emyaka gye mmazeewo sikirizanga nti banzaala kino era njagala kigende ewali abakyala bonna maama wange Mumbejja Nandawula atudde wenza Kajjansi era waali mulamu naye saasobodde kumuyita munansonyiwa yandekanga nina emyezi 7 nanteeka watadde naddanga nazaala kati amaanyi ganzimwaggwamu agakola birthday bwe yalabika yampa ekirabo kye nalabanga kye sisuubira era kye nsobodde okuleeta yampa omudaali guno naye tiimu mumbalu mwanje amaziga gaali gannemeramu nga nina obusungu neŋŋamba alabika yali tanjagala wabula nsanyukidde nnyo tiimu eno ayegezezaako okungatta nze ne maama wange ekyamazima mbadde simuliiko naye olunaku lwaleero bwe nzikiriza nti yanzaala nemmanya sisobola kuva mu lubuto lulala kitegeeza olubuto lwali lulwe nga luli lumu era nemmanya nti timumalu mwanje ku birungi byempadde esobodde okungatta ne maama wange era nemmubala nti mukyala muzadde era nsuubira nti birthday eneddako nja kubanga mubanjulira kubanga omukyala waali mulamu naye nali nze ndabanga eyava mu ggulu n'engwa nga nze manyi saazaalibwa ng'abaana azaalibwa ate nentandika okufuna eddiini omudaali guno nemmanya nti omukyala yampa kya bbeeyi so okusooka nali ndabanga ekyalayisi neyanziza nnyo tiimu Malwanje Ligase Band mwebale kunjagala ndi muyimbi wa Ligase Band ndi mukulu wa tiimu Malwanje bonna abatadde ku ttafaali bonna ne besikonyeevo Omukama Katonda abanjagalire abanyinyidde mu kigere mwenna nsobola okujja nemusobola okumperekera nemmanya nti nange banzaala Migwanjidiya Harriet Namuwaya muwala w'Omumbejja Nandawula Ereza Kajjansi muwala wa James Wandera Kabaga wadde nga ye yawumula ennamalere wano mu Kiteezi naye nga mikwano ababadde wano mwenna musobodde okunzijja ennaku ku mutima ebadde tekkiriza nti nange banzaala neyanziza nnyo neyanzeege Omukama abawo. Olunaku lwaleero ogambye abaana ba tiimu Malwanje bonna mbakolera mulundi gumu. Wabaddewo basatu abagole netugamba katubagatte bakuze birthday olunaku lumu. Bonna bakugamba nti bazaalibwa ku lunaku lwe lumu? Bonna baali emyezi gyabwe gikwatagana ng'omwezi gwe gumu netusalawo netugamba bonna tulina obbasanyusa tulina obbakwatako bonna basatu basanyuke. Nga tiimu Ligase Band? Tiimu Ligase Band, tiimu Malwanje kwessa ne J-Light Long. J-Light Long enansana. Omukulu Lutaaya ogamba otya? Ndi bulungi mzee ogamba otya ssebo? Ndi bulungi. Wabali kwagala mukulu ono? Omusajja omwagala nnyo waaligwa wendigwa. Emikolo gye buli mikolo gwenzijjako obeerawo akasente oyiwa? Simanyi lwaki oba yandoga simanyi naye nga ekituufu kiri njuwawo omubiri era kyovula yayimba akayimba akanjuwewo omubiri naawe nange njuwawo omubiri. Omanyi n'okutuuka nozimansa mu bantu bwoti luli twali oba bwayise luyazimansa mu bantu neŋŋamba omusajja yaani nga simumanyi. Twalina nkulabye era twali tumuwa ebyuma bya bandi kati nange nensalawo nga tiimu J-Light Long netumuwa ku ssente. Omukuba ateeka mutwe kumugulira ebyuma bya bandi? Yesebo ndi omu ku bo nga faani. Olunaku lwaleero Umaru ngambye nti yaguze ente omukulu? Omukulu yaguze ente seddume abantu balidde ennyama ate nga yagamba tebalina kuvaawo kubanga eno enjokye tennabakwatibwako. Yayongeddeko n'embuzi 2. Alutaaya amanyi nga mangi. Kituufu kubanga kati tulina kuba n'amaanyi mangi lwa nsonga tuli tiimu J-Light Long, tiimu Malwanje, tiimu Ligase Band kati wetwegatta awamu amaanyi gaba mangi nnyo. Mu bayimbi bonna lwaki wasembeza nnyo omukulu ono? Kituufu simanyi lwaki namusembeza kubanga abayimbi bangi nnyo abamu njogerako nabo naye simanyi lwaki njagala nnyo Malwanje.
tobola nkugambye akagambo kali oba yankwatamu naye ate nange siri mwangu owayimba omusajja bamukwatamu n'omugaana okugenda ku bayimbi abalala omusajja tuludde naye okuva mu 2009 okitegedde tuyiribye naye sebo oyo yayimbako okitegeera wayimbako ne bigaana sebo nali musajja muyimbi era nga nyimba kadongo kamu nenyimba ne gospel. Wayimbanga ne bani ebiseera ebyo? Ba Fred Nkambwe ne ba Mukabya nawe nenkwatagana ne Umaru Mwanje ne Fred Writer era yampandikiranga ennyimba zange. Lindako Mukabya wayimbako naye? Mu group eyo naliko ne Mukabya. Wa myaka ng'emeka? Mukabya musajja mukulu lwakuba takula. Omukulu sebo ogamba otya? Ndi wano sebo bagamba ki sebo? Manya bampita ne Mairandi bwe tukola ne Umaru Mwanje. Esebo. Birthday y'abawala bantu abagiwomyemu omutwe. Esebo n'omukulu ono okusingira ddala omukulu ono ne papa. Nze nkoze ebitonotono. Esebo. Aha. Nga bwe tukola ne Umaru Legacy Band biki bwe tukigattidde awo. Gwe omulimu gwo wa Umaru Mwanje guli ki? Sawundi biki posta biki byonna ebyo bayimbi biki bwe bityo. Esebo. Omutima Umaru Mwanje gwalaze abayimbi bano abatandika ogwogerako ki okusembeza abayimbi abangi abo batamanyikiddwa n'abasitula? Abayimbi kyenyinza okyogerako omutima gwakyayina mugonvu ddala era akyabakowoola era akyabayitira ddala bonna gye bali basobole okusembera okujja bajoyininga Legacy Band. Esebo byebyo abayimbi tuyinayo Ade tuyinayo Maria Najjuma n'abalala bangi kuba Legacy Band nnene bwe tukowoola Legacy Band ne Mairandi kintu kyamaanyi ddala. Naye wayimbako ne bigaana? Tebyagaana naye nagamba chance eno kanjiwe ku balala. Esebo mbagaliza kubeera bumu bwe babanga leero inginiya abakwatiddeko abantu bavuddeyo babakwatireko ate bwe bawuliranga omulanga gw'abalala nabo bakolenga ki bayiwewo omubiri kubanga bino ebyensi we byatuka byanyamba nkuyambe bwe tunakwatira bwe tutya awamu tugenda kuba bamaanyi nnyo n'ensi etweyagaze. Yesebo kamunyumirwa olunaku akatalekeka akange nganze Engineer Lutaya nga bwe nasalawo okuyingira timu Umaru Mwanje ne Legacy Band nja kufa n'omusajja oyo era waligwa wendigwa sijja mulekera buli mu mbeera neyanzege. Amen. tulinyirako mu bigere kyebayita Abaganda nti mwebale tulinyira musaayi. Ndi musanyufu nnyo ku lw'olunaku lwaleero, ndi musanyufu ekyamazima, ndi musanyufu lwaki si lwakuba nti tebankolerangako, si lwakuba nti sikuzangako birthday, naye kino kisinze kubanga ezisinga zonna nze mbadde nzijanga nzikola ki nzeetegekera oba nga nze nzeekolera, naye kino kibadde unique kubanga kibadde surprise nga sinza akikoze eki nga sinza akitegedde akitegese. So mbadde musanyufu nnyo era ndi musanyufu nnyo
nnyo era nsaba papa nsaba weeyongera omutima ogw'omulungi abakwogerako baleke boogere kubanga buli we bakwogerako manya nti ogenda mu maaso fe abakwagala tujja kwagala leka batulowooleze kyonna kye baagala n'abatakwagala nabo basuubire kubanga bakyeyongera naye nze mbagamba ekintu kimu bojja gyendi ng'oyogera ku papa ate bojja if you do me I do you neekoza banaye mundeke neekoze kubanga luno lwange sitera kwekozaakoza naye mundeke neekozeeko obwolumu ne bekirumye nga neekoza mu nsonyiwe naye mbadde nyina okwekoza mu bitiibwa ebingi mpaka kuwulira butya bubi kuba ggwe ndagiddwa omukwano ndagiddwa omukwano okuva mu nnyumba mpaka bweru amannya munansonyiwa nze ndi mukyala w'e Masaka amannya gange Juliana Nabukenya ndi mukyala yeddira engabe kali kutanda ndowooza mukawulidde kali kutanda n'omanyiira Juli kali kutanda n'omanyiira papa mukwano jangu mpola kubanga feeno eno saidi eno nasidi tumuyiira singa ojja ng'omansuka ate tojja mu inbox yaye ng'obuuza ebitakwatagana okuleka nga byongera ku ttiimu Umaru Mwanje mwabatalina birungi abanyumiddwa okufa bannange nsaba nsooke neebaze papa patroni waffe dadi waffe omwagalwa atwagadde ekyensusso atukoledde buli kirungi ku nsi ng'oba oli awo n'abantu betuwagadde nabo emyaka tebabitukoledde patron mwami Umaru Mwanje tetulina kye tuyinza kusasula mu bulamu buno naye tukakasa nti olina ekifo ekirungi ddala mu ggulu kubeera enkomerero yabyo naffenna tugenda mu ggulu naye ku birungi by'okoze ku nsi nkakasa nga wateekateekerwa dda tweyanzisa nnyo ddadi weebale kutulaga mukwano weebale kutwagala weebale kutubeererangawo ate nga ffenna otwagala kyekimu tweyanzisa nnyo neneebaza akakiiko abakyala abo ne balwana ogamba kyekibadde kimuwonya naye ndabona niye tulekeeku
naye nga tuli ebyokulya mpolampola esanyusa abayimbi buli kimu kigenda kubeerawo planeti mulabireko wano ediani embeera egenda kubeera masivu nnyo kubeera mada nnyo Uganda mu Bible after bana kajenge kwe musioliruddewa kana mona kulina ndiye yangu mwana wange tukolere yakufira ku mirimu nga emisala ziyamu munana anaziruddewa balikubonaabona kimuuma lumwange mwebale nyo mwebale ddala kutegeka mukolo guno ate era mwebale kuwagalana n'abasajja okuva emmengo batuva mu mukolo ebibiina byaki leka naawe waate obaagamu abasinga baagala kukireka nga kivuddewo abasinga batusabira essaala za butabaawo